Abobo inzi chotira wakuzi chikwe kwa toku nsalu ya Uganda in Tanzania mutukula Niwa kwa taba ntawa ila kunga leole basali nsalu Mungiteli ya vuna inzi wangava mtanzania Bwebe soga Uganda nama lukusala Wande Tanzania Chidi mbele ubladu wa COVID-19 Okwe ngila mguangi ya Tanzania kusa Niku nsalu ya mtukula laba ntuna ndala wafuga Motu kwa COVID-19 ya wakibili wakwe yungira Nga chitabuda abobo inzi David in place For example, I've already doing security teams, UPDF, police, ISO, Yabawa Kute. Era tugenda kubateeka mu karantini. Abakwatiddwa bonna balagiddwa okugibwako omusabi bamanyi webayimiridde ku bulwadde buno olw'obwerinde kati n'okutya okususse ku nsala emutukula kyekuliddwa amabi okulina nga bigattiddwako la disipula ekyotera Meja David Matovu Kosa n'omuddizi w'ebikwekweto ekyotera eri Mafunda. Tukoowa mutereze abantu bammwe abalamba gy'omu batwale eri kasanvu tosobola boda ndiyo. Aradisa gidi nabakwatiddwa abalabula okumi okusagira mu nsonga y'obulwadde. Tengeneze murudi nyumbani. How together? Nimewawacha murudi nyumbani na uonyo kali. Kwenye nini? Kupangukia mara tena hapa. Boba nansi batanze ne bakunguzidwa ne baziwe wawe ku nsalo. Ate bannayuganda ne balagibwa okutwalibwa mu kalantini bakuumibwe okubala ennaku 14. Omulimizi w'ebikwekweto ekyotera eri Mafunda gwe ndabukedde TV ku kikwekweto ekikoleddwa. Tuina busobozi kuapprehending abali abantu ab'omu no man's land naye ekintu gy'okukora kuraba nga tebagyeno babeire mu no man's land oba bakurosinge bagenzi Tanzania but not crossing to our borders ne polisi ganda aba erodi nga badumira osi wayo apolo talimu abakozi kikwekweto ky'abantu abanywa omwenge nabaze nyamatatu abamenya ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga. Can you get that bottle? I'm simple but hard. Can you get that bottle? Eh? Why? Mwani mira marwa. Ositali mwategeza ngamu ndi basusu okunganira wamo ngakinzi okuleta olwadde wa COVID-19 okusaasaana mwajukweko tebakwatidde mu n'abasaluuni abeggalidde munda nga basala envirira osi abaguzaawo ne batuuyana abakwata obidda byewozaako nga buteerere. Ndiwa John Bosco, ni batu sabu wakusakide guli ino, kwa Bukedde TV.